nzikirize mbakwase media consultant Joseph Tamale Mirundi agenda kubabuzaako naye njagala kye ne bandi tubere nga tandikirawo bandi ke mwaniriza tandikirawo ya Uganda. Gwe mulaba ko ano ye media consultant Mwami Joseph Tamale Mirundi. Mutabani wa Mole na Matovu ne Yohana Mirundi. Sabu tukwaniriza. Mwebale kuja. Radio 7 hoye. Hoye. Mwebale. Abantu abamu bwe bawulira mirundi bagamba ndi ndi musajja munene nnyo naye kamula lyakawo aba mutono mutegedde siri musajja munene naye Tuogere ebintu ebikwata ku bantu. Njagala okusooka okubeebaza okujja abangi okugulawo leediyo eno. Mwali mugenzeko okulaba omukazi eyazadde. Musooka kwebaza mukazi si bebi. Kubanga omukazi singa teyamuzaala bebi teyalikoze eki. Kati soke twebaze mutabani wange balamu kubanga balamu mu bintu byonna bye yalikoze ebirala byonna asazeewo okukola leediyo eno ebayambe muyiseeko ebirowoozo byammwe n'olwekyo tumwebaze nnyo balamu weye balamu weye Era nga muze wano musigale nga mugiwuliriza njagala okwebaza bannaffe abatusanyuddemu ab'omupiira abaaki ate ne nebaza baganda baffe abazze wano ababandi bannaffe betuze nabo aba mukulu wange nzeire neye muto akwayiwa amaanyi Sina bingi byengera kwogera ne kambagambe nti balamu
mumwagale muwulirize nebyayogera. Waliwo agambye mbu super power kati gwobuulirizo ti embizi muzikiti. Wano tewali super power. Ekiseera kya super power yali eyogerera yayogera netubawangula kakati atwalekanira wano. Nolwekyo ekyo tekiriiwo. Nze njagala malirize n'ekigambo kimu ngambagamba nti ffe bwe mulabanga tutunudde ewantu omukazi bw'agamba nti emmere eyidde ekkiriza ekoze eki, ffe mwe mulabanga tubagambye ekigambo mukkirizanga nti tumaze okukola ki? Okulaba. Kakati ffe tubagamba ekimu ku bintu ebingatta ne Balamu, tulina enkola yaffe eya stand by generator. Yeriweyo stand by generator kitegeeza nti bw'oba wagula boda boda nekolera bulungi era oddayo n'ogulayo endala. Si bwekiri ekitubeeza wano mulabye wano wonaleebo mulabye wonaleebo olebo mawanda mawanda tuyina kyetwogera naye ekiseera ekituufu ekirungi ekiriwo nti omuntu gwe tutwala okwogereza ensi emwagala kijja kutwanguyira. Bwana mawanda wanalebo nze gyenvudde yonna nzize ntambula naye ebintu byaffe bitambula bulungi. Ate mwe abavubuka mulina okwegendereza ennyo kubanga ebiseera ebyammwe ate byebijja ffe gye tuva mwate gye mukola ki? Mwe gye mulaga. N'olwekyo abantu ababa bagenda okuziika bakadde be basinga kuba nabo bagenda kufa abavubuka ate babasomba busombi naye mmwe abakyali abaana abato mwe abato muwe ekitiibwa abantu nga babbalamu bano abagenze ekampala nze balamu ekyokubiri kyemwebazaako nange nava mayiro 12 okujja ekampala balamu naava eno baluga hale tinava wala naye ssebo balamu ekitwawunyiza mu kampala ffe abaluga hale ate ffe tulina bye tukoze ate bali baseboni basazi ba nsawo. Kubanga omusajja afuga eggwanga yava ntungamu mayiro meka pitirivu mbwala balamu agenze mu kibuga n'atekawo amaanyi ge balugahale erinnya lye nerimanyibwa kaakati ye balamu challenge gy'abakoledde mmwe kwe kuleeta babbalamu abalala. Mutegedde mulina mmwe okuleeta babbalamu abalala kubanga mutegedde nti eno wavaayo babbalamu mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwami Tamale ayambukako waggulu wali akomewo tusanyuke ffenna. Njagala kubeebaza musigale nga muwuliza Radio 7 ne Radio 4 Adam Kungu ge gange jambo Panifa Towers edduka liri namba B228 ekizimbe kirina Yamaha Center mu paaka enkadde era oba oli ku dduuka paaka oba ogirengera wano wansi. Tutunda ebintu bingi, tutunda sola okuva ku mitwalo kumi tukuwerako chaja ne tukuwerako tukuwerako amataala asatu, mitwalo kumi n'etaano tukuwerako amataala ana redio ne chaja yaako, mitwalo amakumi asatu tukuwa amataala mukaaga ne tukuwa redio ne simu ne chaja. Mitwalo 75 yebanneneko ebezimbyemu koppa nebanene ne battery nene
tukuwerako kuva ku TV, inverter, regulator, amatala mukaga, ne tuba n'emitwalo 85 okutukuwerako size 19. Size 19 ebesinga ku 17 obunene, etukuwerako pane banneneko 85, bato ne tukuwerako 65 ebanneneko. Ne tukuwerako size 19, ne tukuwerako waya amatala 8. Buli kimu tukiterako okuva ku balubu 8 radio charger, ne tuba n'emitwalo 98 ebaya amatala 8. Tukuwerako size 22 ya TV, ne tukuterako flat iron ye charge golora, ne tukuterako radio ne charger, ne tubayo ne yakakadde akamu emitwalo 10. Eyo yo tukuwerako size 24 ya TV, ne tukuwerako flat iron golora, ne tukuwerako radio emu ne charger, ne tuba neno singako kundala zonna ebere nene ddala. Tukuwerako TV 32, ne tukuterako flat iron, ne tukuterako radio, ne tukuterako charger kukakadde kamu kitundu. Wabula item zezo wobo mazo zigula ku kisitu electronics tewali kyoddamu kusasula, okujjako ngo tute item zizo ne bakuterayo. Tuina amasimu ga waterproof, amasimu ga waterproof gali Japan used. Nega wa masimu marungi tiyo newebe gude mazi tesora kuono neka. Eba ngumu, obuma buwe mberenge, tuina akawuma kasokeru wako, mituwala makawuma ya mkumi ya satu. Netuwa na akawuma, akadako, nebo nabu na mota ngumu. Netuwa na akawuma, akadako, mituwala makumi ya namu etano. Netuwa na akawuma, ke mituwala tano muetano. Tuina friji za waka, friji za wako kufakubuna obutono vuhola bie. Obubo na kufakumi tuwala makumi ya satu mumukaga, anamu etano, okuda waguru. Zona zona friji zikolachi wezili. Tuina ne deep freezer. Oyinzo kubeira kucheyo, bachala babeira kucheyo. Amazima kanyi tinga sente zo zifuna. Nguya gala zizali na inga tumani chakolachi. Chakola mna. Osobo kutuweleza sente, obana ufuna omuntu gotu manaja na sasula friji yo. Either nebeira ukuduka, fene tukujikumi ya ne tukuweleza risiti yo. Oba, no utu wala friji yo. Buliuna kunova ngokolachi, ngofuna sente. Tuina flat screens. Flat screen yezo ze tuina, tuino kuva ku mitwalo amakumi abiri layis okuva ku mitwalo amakumi abiri mitwalo amakumi abiri mu etano okudda waguru nenga size nazo na weziri solo kuwa uka price akatono tono kwa tutunda price yaffe mukatale faba ina price singo kube nonji kalonda wa masanyalaze yenno okuva ku pako blender radio woofer rice cooker byonna ebya masanyalaze webiri atwetaze namba ya simu eri 0708 88 84 84. Namba ku WhatsApp kweri osobuuza buli kimu kyoyagala nitukola ki, nitukuddamu ku kisitu electronics tukwatiwa ku muntu wa wansi. Osobola okujja ng'osasulako mpola mpola nga wotwala risiti zo omalayo n'okola ki n'otwala. Tetukuwa bbanga kuba buli omu alina enfuna ye. Bw'oba osobodde okusasula omulundi ogumu kiri beta, naye oba tosobodde sasula omulundi gumu osobola okusasulako mpola mpola bw'omalayo n'okola ki n'otwala.